tutegekede Bwana. Genda kwa session mbili ngatwali kusabuka. Sukuma ndege. Taxi.
Sana nagamu musana gugo bannange guzze obudde buteredde mujje Yesu mulungi Yesu akola mwangu we so sifunyemu kutya konna kuba omutegesi w'amaanyi abantu bofunye bade mu mativu nabo nze ndi mu mativu kuba emabegako mbadde nyimbira n'abantu 7 naye nga mbayimbiranga bayimbira ku kivulo ekinene kati nze ndi mu mativu nti no abantu abandabye eyo n'abato bazzeemu okundaba ebivulu bijja tambula bulungi. Kireva je muganda wo Alien Skin yali agambye tusookawo tugende mu Nkwakyo ate yagijjeyo Nkwakyo festival nagaye mukama wabalwana entalo zisaayo cyane Nkwakyo baba yagijjeyo nagiwuliddeko nga agijjayo nempulirako ne Abitex naye ng'agamba Nkwakyo naye agijjeyo Alien Skin amaze ogijjayo ate entalo siziyingira okujjako okubasabira busabizi omukisa tukwatagane tutale ekintu mu maaso. Kireva je abantu waliwo basuubiza obbawo emboozi y'eddogo lya Afuluka naddala mu luyimba olwo lwennyini abantu betera balinze emboozi eyo ginyumyeko awo bajje nkya ku Colin Hotel ngenda kubazanyirayo omuzannyo ogubalaga ekyo baganda bo nga tebalabiseeko wano.